Awewao bweza nyo bweza dala nzei mnangiro mchwezi Kasule Alex Kiwanuka ngeye bukojja bwantama eh wikori tentama that's no nyankore endiga eh eh kanduri nyarwanda I inama that's no nyarwanda onyankore no bajye ngentama sti Abanyarwanda inama for them they use that letter E so wafunye obubaka Kasule Alex Kiwanuka nga olabe wakewa mu rujja mu kyalo lero kulunoto kububaka mbwekenenyeza bulungi wamukadde na lwoga tuwabaddemu ne pikipiki tizibaddemu kakati ate wafunye byabulala wakewa kamurujja kiraka nga wabadde wasimiddwa ebinnya nga we wali entaana ndoza nga waliwo kesi nga nnya ze bataddemu abantu ne okubesemera okubetegereza obulungi nga babaleseeko feesi zaabwe mu butuufu nga bakyala bonna nga bannaalungu naye n'ogamba bannange abakyala ogambye badde batukula tuku n'ogamba bannange abakyala abalungi bwe bati bonna bafudde yabafe bwabafudde bonna bazikibwa waffe kakati okwongera okwetegereza ennyo muno mwobeera n'amaaso amanene mbu weetegereza ogenda okula nga te weetegereza bukyala bwabwe ate bafudde wabeetegereza kuba ogambye badde bamyufu ddala naye wana ekiwanuka ky'otaakole ku mutala kuno wabeetegereza n'olabira ddala ng'abakyala badde bamyufu ddala kumba oli ku bukyala bwabwe bwe weetegereza kakati obubaka mune bwakomyawo nga weetegereza n'ogamba nange abakyala abalungi bwe bati bonna bafudde kakati ssebo Sserubwatuka Kiwanuka ensonga z'omukulu nga zikutte wansi ne waggulu eriwo abantu nga twayogera bwogezi nga twasaba bajjajjaabwe Kiwanuka kituufu Kabaka akubanja bya ddala olutalo amakanda agasimba ku bannaalongo ye n'abita kakati kibuuzibwa ale nga basitudde enkundi bannaalongo basituse lutalo olukulembeddwamu Nabinene ye Nazzimu bawe Kabaka bulamu ye Ssezzimu omukulu abeerayo ku lw'emizimu gyonna ono omukyala ye Nazzimu kakati entaana ziri waka mu lujja nnya ez'abakyala b'olabye ababalagavu nga bonna bali waka mu lujja bagenda kuziikibwa naye oli nakulekerawo just kafeesi akatula nti bakyala be bafudde kati oluta so kakati omukulu Kiwanuka obubaka buno bwonna bwatula kintu kimu kuziika kufa Kabaka bulamu era nga bw'omanyi ng'omusajja azaasoma ne kakati okusinza ku ndagaano situmanyi ndoozi omwaka guno tetulekaayo kata ate akageri ke tuba tunyonyola ng'eriyo omuyizi omulala ajja okutagingamu odi eno agambe ate kakati ono baali bamunyonyola bikisa bitegeera omuntu yenna okufuna obubaka obwefaananyiza bwe buti wakatuziika biki bubaka buba bwa Kabaka nga yakubanja bulamu yaba abanja okitegedde Kabaka bulamu yaba akubanja eri oyo omuyizi omupya abadde abuusabuusa lwaki ndoota abafu lwaki ndoota tuziika ekyokubiri kakati ono bannaalongo ebiseera ebisinga basaalongo bebabeera babakuba so ate ne basaalongo ebiseera ebisinga bannaalongo bebabakuba yensonga lwaki omwana ono ayina olutalo agenze okwetegereza kafeesi ak'abakyala bano ababalagavu yeetegereza bukyala bwabwe situmanyi oba wabwetegereza ono yanange Kiwanuka kale abantu bwafudde katubalaba otya ndi ate n'obukyala bubalagavu
Mbu abachala babala gavu bano. Kale no olutalo olwo n'olugendo olwo lwonna lutudde mu nsonga za Kabaka Bulamu. Okuziika kufuuse okuziika, ogende ttanda kugenze kufuuse ogende ttanda, situmanyi oba oteesa ne jingo jingo nakugendera ettanda, ekyo kiggwa kimanyi. N'osooka okusabawo ku buweerero situmanyi. Kuba kituufu Kabaka kubanja kubanja genda kumubika kuziika abantu abo bakuveeko. Jingo buli kadde bwemuvuga pikipiki bwe kiba nga jingo alisobola okuwuliriramu, koma weeno tuwayeemu jingo omutoolere ky'omutooledde. Omugabe bw'aba akkiririza mu nsonga muganda agenda onneeyimirire ntetenkanye ndabike ng'oba oli awo ate nsobola okufunawo ku buweerero, naye embeera egayegaye muganda bwe nkomawo bijja kukwata. Kati kubanga abantu mwenna ng'omuntu oli bweru naye ng'olina abantu bo wano nga basobola okuwulira mu nsonga nga bazikkiririzaamu, muganda basobola okweyimirira bulungi kubanga ky'okola kyonna era muganda aba asobola okukitambuza. Okitegedde bw'oba nga tebeesulise bwesulise. Okitegedde ssebo? Kakati awo tewaliwo birala bisinga awo, bakubanja genda kubikka be bafu kwe kuziika. Kati nsonga zonna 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 za Kabaka Bulamu. Okitegedde ssebo? Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala, nze omulangira omucwezi.